Tusinzira ku Ugandan lifestyle okwongera okuwuliziganya mwebale nnyo gye mukola mbalamusizaako amannya nze Waso Emmanuel muli mutya mwebale akadde ke mutuwa mwebale kubeerayo katandikireko ku balongo e Kenya abalongo bano amannya gaasirikiddwa naye abalongo bano Kenya neyina ebintu Kenya yebane n'abawala basiga abasajja sirimu ne beyanjula mu public yebane omusajja oli mu mujjukira eyali amannyi n'omuto yali kojja n'asiika muwala we ekintu obutamibwawula Kenya eno yerimu Kenya evamu abantu bakiki simanyi ebalina embeera ezitategerekeka munnange agavuddeyo e Kenya gali ku balongo ab'emyaka 17 abalongo bano ababiri omulenzi omuwala abeewasizza ne batuuka n'okuzaala omwana abalongo bano okusinza ku byafaayo byabe binategeddeko baazaalibwa ne bakula nga ba mikwano nnyo laavu wakati w'abalongo bano ne yeeyongera nnyo era laavu nebasukkako neva ku laavu ya sister ne brother negenda mu laavu y'okugwa mu mukwano romance oba gye bayita romantic laavu abalongo bano bagenda okumaliriza nga ku myaka 17 basazeo ne bakola akabuuzo olw'omukwano gwali gubasusseeko omulenzi n'ayagala omuwala n'omuwala n'ayagala omulenzi ntegeeza Waswa n'ayagala nakato bwe baagalana ne bamaliriza nga bagenze mu mukwano romantic love era ne beefunisa olubuto bano okumala tebaakomyawo baatuse ne ku point egenda ne bakola embaga eyabadde secret embaga y'omateeka embaga etabaddeko muntu yenna okujjako ba babiri ne faze yabagasse bazadde baba n'abalongo baasazeewo abalongo bano babeegaane omuzungu kyayita disowning them nga bagamba nti it's a taboo bwetogamba tabu mba sitegeeza tabu mba ntegeeza amayinza okugamba nti kya tabu kale kya tabu nnyo oba tekikkirizibwa ne mu Buganda mukimanyi omulongo okuwasa mulongo munne ne obeera wezi ng'oli mulongo ng'oli we Masaka tokkirizibwa kufumbira mulongo abeera mbiji kubanga mutu aliko okubeera nga muli baaluganda kiringa kera kumacya kagwe Waswa tokkirizibwa kwagala naalongo ngera bwe gwandibadde ku saalongo okukwana babiri ye oba okukwana nakato awo tugeza kakati nno bano munnange bo laavu yabasukkako bagenda okumaliriza ng'abooluganda biological bwe njogera ku balongo zitegeeza bano bawaswa muganda wa nakato w'ejindya tutegeeza abalongo abazaalibwa mu famire emu maama y'omu taata y'omu abalongo abooluganda kabisa Waswa ne nakato ab'e Kenya bano be bewasizza tebaagala kumanya kirala kyonna ne famire baagidduseemu n'abazadde baabeegaanye bo ne basalawo balivinga obulamu obwabwe baatuse n'okuzaala omwana kati nebuuza omwana oyo agenda beera atya omwana gwe bazadde abalongo ab'oluganda agenda beera ki mu nsi eno taata we nga ye kojjaawe oba maama we nga ye ssengaawe kubanga omwana wa muganda omuwala obeera taata we oba kojjaawe ate era sitiri omwana wa muganda omulenzi nga gw'oli muwala obeera ssengaawe kati baazadde omwana nga bali 2-in-1 ye maama ate ye ssenga ye kojja ate ye taata kwegamba ebintu by'ensi bizibu naye ebiro bino tulina okuhappeninga ebiseera ebisinga kyakuyiga ekyo kikirimu nkisa nasooba tukakona mu kika kyamu ennono ne guidelines eno sigalawo kobenga ozadde abalongo nga baagalana batya tolina nsonga ekwetera abalongo okubakkiriza abasole bombi bajja kumaliriza nga beeridde muganda wange ennono erina okubeerawo nti abawala n'abalenzi bwe batuuka ku myaka egiri actively in sex baawule otherwise ojja kusanga omuntu alidde omukulu obanga omukulu kyekimu oba okitegeera ennono kyekisinga okubeera ekikulu mu byonna nti ne bw'oba ozadde abaana bameka sigala ku nnono kwe twabakuliza
laavu y'abaana ababiri abatali ba sekisemu omulenzi n'omuwala kabe baluganda batya tokkirizanga kukisussa we yandikomye kubanga kati bano abazadde olw'okubagayalira ne baleka babiri yagala nnyo kato yeyaleese bino tewali kirala babalemeredde kati oba kyebazizaako naye ne mbakwatako oba ne bakuba kipoko ziri zennyini nze wasu Emmanuel